Maama Naginda Silivia Nabagereka Luswata atongoza akatabo ke, akatabo ak'omuwendo, akatabo akakwata ku bulamu bwe, akatabo akatuumiddwa Life Passion Duty, Nabagereka Queen Silivia Naginda Luswata, an autobiography. Silivia Naginda ye maama wa Buganda. Silivia Naginda ye mukyala wa Kabaka. Silivia Naginda ye Nabagereka owa Buganda, agerekera abaana ba Buganda. Maama wa Buganda Nabagereka Silivia Naginda Luswata ku mukolo guno gwabaddeko nga atongoza akatabo ke akwata ku bulamu bwe Nebyayiseemu, ategeezezza nti abavubuka mwenna gye muli temugeza ne munyooma emirimu, temugeza ne mugaana okukola, era n'akubiriza abazadde nti bakuze abaana mu nkuza ennungi, mu nkuza ey'obuntubulamu, mu nkuza eya buntu, mu nkuza emanyi okukola emirimu, mu nkuza ey'obutanyooma mirimu. Abaana bakuzibwe mu mbeera eyo nga tebanyooma mirimu, bakuzibwe mu mbeera eyo nga baagala okukola, bakuzibwe mu mbeera eyo ng'okukola kitundu ku bo, nga bayigiriza emirimu gye bakola bba abakulu, abaana bagiyige, aleme kubanga n'omulimu kitaawe oba nnyina gwakola omwana tamanyi kugukola, olwo agenda okusisinkana emirimu emirala mu nsi gy'atambulira nga at least alinako ky'amaanyi okukola maama teyakolanga, nga singa aba afunye omukisa ogukikola yonna gy'aba atambulidde ng'asobola okukikola ate n'akisussa n'akisinza n'abo baasanzeeyo. Ne kino kye kijja okuyamba abaana baffe bano okuba nti bajja kuba ba mugaso eri ensi yaffe nga bakola ebibagattako era basoosowaze nnyo okukulaakulanya nyaffe Buganda ne Uganda. Bino maama Nabagereka Silivia Naginda Luswata abyogedde ku mukolo ogubadde omunene, omukolo ogwetabyeko ababede, omukolo ogwetabyeko ebikonge, omukolo ogwetabyeko ambasada wa America mu Uganda Brown, omukolo ogwetabyeko bannaddiini, omukolo ogwetabyeko bannabyabufuzi abakulu abava Emmenga balangira n'abambejja, omukolo ogwetabyeko abavudde mu gavumenti ya Museveni, omukolo ogwetabyeko abantu ab'ebika eby'enjawulo okuva mu Bwakabaka obw'enjawulo, omukolo ogubadde ogw'omulembe, omukolo ogubadde ogw'ekitiibwa, omukolo ogubadde ogw'omuwendo, omukolo ogubadde ogw'akabi, omukolo ogubadde omukolo ogw'ekitiibwa bwe guti, era bagwetabyeko omukolo guno. Basiimye nnyo maama Silivia Naginda Luswata olw'omukolo guno gw'ataddewo, olw'akatabo k'awandiise, akatabo ak'ekitiibwa, akatabo akasomesa, era akatabo akasomesa Obuganda, akatabo akasomesa Abaganda, akatabo akasomesa Uganda, akatabo akagatta ettaffaali ku bulamu bw'omukyala, akalaga nti omukyala wenna bw'obanga ofumbiddwa yonna gy'obeera tekitegeeza nti biwedde, wabula olina omulimu munene nnyo okukyusa society, okukyusa obulamu bw'obeeramu, okukyusa obulamu bw'olimu, okukyusa ekitundu ky'olimu, okulaba ng'okikyusa kibeere ekitundu eky'enjawulo, okulaba ng'okikyusa kibeere ekitundu ekirala, okulaba ng'okikyusa kibeere ekitundu ekyeyagaza era ekyagalibwa, era okulaba ng'otonda Uganda ey'enkya ffenna gye tuneeyagaliramu, ffenna gye tuneenyumirizaamu, ffenna eneetuwoomera, erimu abantu balamu nga buli muntu mulamu. Abantu nno abeetayo ku mukolo guno basiimye maama Nabagereka olw'akatabo kano, olwa kino ky'akoze nti kya muwendo era kirina kinene kye kigasse ku Buganda, kye kigasse ku ggwanga lyaffe, kye kigasse ku Bwakabaka bwaffe. Bano batenderezza no obuyiiya
n'okwolesa Nabagereka kwayolesezza era kwaweerezezza obwakabaka Obuganda era n'agabana n'olugendo lwe n'ensi buli omu n'amanya biki byayiseemu ng'ayita mu katabo kano k'awandiise Life, Passion, Duty, the Nabagereka Queen Silivia Naginda Luswata, an autography. Ke katabo ako Maama Nabagereka k'awandiise era akamaze okutongozebwa nga buli omu asiimye Maama Nabagereka olw'akatabo kano. Yogayoga Maama Silivia Naginda Luswata Nabagereka wa Buganda. Munenkini wa Loni.